Simanyi yagamba simanyi kyogedde nti Yesu simanyize mundeko omusajja simanyi Peetero Yakobo ebiberobe Sitaani yali amuwangudde mu kukemebwa ne mu kiisa yagamba dalimu sirimba simanyi mundeke nze Yesu simanyize omusajja simanyi. Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo, nsanyusa okubalaba nate mwebale kujja olwaleero. Ennaku z'omwezi ziri ennaku 3 omwezi ogw'Ekumi omwaka ogw'2021. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atumazizaako omwezi guno. Tegubadde mwangu. Bannaffe bangi be twatandika nabo omwezi guno abatasobodde kubeerawo leero, naye ffe Mukama atuwadde ekisa, si lwakuba tuli batukuvu nnyo, si lwakuba ffe tusaanidde, si lwakuba ki, naye kibadde kisa kye. Bayibuli egamba nti asaasira oyo gw'ayagadde okusaasira. So tumwebaza Katonda kubanga twebaza Katonda omulungi ow'ekisa kubanga asobodde okutukuuma ne tubeerawo nga tuli balamu. Waliwo bangi abafudde mu mwezi guno nga balina ssente zaabwe nga babadde basobola okwejjanjaba India, Japan, Germany, USA, naye nga Katonda tabaganyizza kugendayo ne bafa, ssente ne bazireka. Ate gwe oli wano tolina yadde egula Panado olwalanga nti owonanga nti, olwalanga nkima owonanga nkima. So we just want to thank God for that, nti Mukama atubeereddewo, si lwakuba ffe abasinga naye olw'ekisa kye tubaddewo. Wandiika ekitabo kya Matayo essuula ya 20 we twabadde eggulo, essuula ya 20 tugenda kumalayo ku lunyiriri olwa 28, essuula ya 20 okuva ku lunyiriri olwa 2 okutuuka ku lwa 28. Eggulo twavudde ku lwa 2 paka ku lwa 24. Kati tugenda kuva ku lwa 24 tugende ku lwa 28. Kati zonna zigatte kubeera ngenda kuddamu njigatte mbe nga njimalayo. Naye katusooke tusabe nga twebaza Katonda olw'omwezi guno, ate tuyingire omwezi omulala omupya ogujja ogw'Ekumi-n'ebiri. Katonda waffe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo, tukwebazizza Mukama olw'omwezi guno ogw'Ekumi-n'ogumu ogutumazizaako Mukama. Bingi ebibaddemu. Museveni attiddemu bannayuganda bangi, abamu abakubye ebbomu mu linnya ly'abatujju, abalala n'abakuba amasasi mu linnya ly'obutujju nga Sheikh Kirevu, ate n'abantu be n'abakwata nabo n'abatwala. So Mukama guno omwezi omuntu aguyiseemu ng'ali Kampala, Museveni akoze effujjo lingi, naye weebale ku lwabo b'owonyeza n'obayisaamu nga bakyali balamu. Waliwo abali mu makomera nga basibiddwa ku bwereere, batta Sheikh Kirevu ate ne batwala bakyala be bagende bayogerere Sheikh Kirevu nga bo abaamusse, kati ate information ya mulambo bajagala gijja mu bakyala be. So Mukama effujjo libadde lingi nnyo e Uganda, naye nkwebaza olwabo b'okuumye e Uganda. Waliwo gwe wawonya bbomu nga yayabika waali awo naye nga waali mulamu. Ate abo abagufuniddemu ebizibu Mukama baddizeewo, bagumye emitima. Mulimu abafunyemu ekikangabwa nga tekigenda kubavaako. Mu abo mulimu abafuna ekikangabwa omwaka oguwedde nga Novemba bw'atuuse ebiwundu ne biddamu. Ezekiel agamba balina ebiwundu ebibisi, balina n'ebiwundu ebivundu, balina ebitonya omusaayi, ebyo biba bibisi. Waliwo ebitonya amasira, ebyo biba bikadde. Ezekiel akyogera bulungi nti naye waliwo oli omulala ye agamba buli kimu kiryoke, ebintu bitereevu bulungi. Ezekiel ebyo byonna Ezekiel yabiwandiika. Kale Mukama tukwebaza ku lwabo b'oyisizaamu, ababa ebiwundu banyige, kubanga bali ab'obuyinza bo bagamba buli kimu kiryoke,
naye nga mazima gennyini tekiri okay. Mukama tubadde mu kusiiba okuggalawo omwezi, weebale nnyo gwatumazizaako ekisiibo kino, era Mukama oyogedde naffe, oyogedde n'abantu bangi mu kisiibo kino. Weebale kubanga otuzzeemu Mukama, weebale kuba ekisiibo kyaffe tekifudde bwereere, enjala tetulumidde bwereere. Mukama otuzzeemu era otubuulidde n'ensonga lwaki otubonyaabonyezezza, otuwaddeyo okubonaabona ebbanga lino, okyogedde n'akamwako. Weebale nnyo Mukama kubanga oyimiridde naffe, weebale nnyo kubanga otubuulidde nawa we tuli nawa we tulaga. Ekitiibwa n'ettendo Mukama tubikuddiza, era Mukama tukukwasa omwezi ogujja. Take over Mukama, otuvuge nga bw'oyagala, tumaleko omwaka guno. Ekikulu mu byonna Mukama, singa okitukolera Mukama n'otuggyako Museveni Mukama oba otukubagiza ebikubagizo, ekyo ekikubagizo kiba kisinze. Oyinza omutuggyako kati Mukama, kati saawa zino. Weebale Mukama kubanga n'ekyo nakyo kisobola. Naye Bayibuli nti okola nga bw'oyagadde. Naye Mukama ffe ekyo kye twagala, kuba ogamba tujje tutuule tuteese ffembi. Ekizibu kya Uganda Museveni, ekizibu kya Uganda si Lake Victoria. Lake Victoria bali abantu betta, batta lwakuba afande Katembe yabasuddemu ne bafa. Kati ekizibu si Lake Victoria. Ekizibu si nguudo za Uganda nti na accident nyingi. N'asaasira eyali ez'enguudo za problem. So kati Mukama ffe bw'otuggyako Museveni n'ebibye byonna, Mukama Uganda wagituwanga nnungi. Weebale. Omuzungu yagiraba n'agamba, this is the pearl of the Africa. It is the pearl of Africa. Thank you Lord. Tukwebaza olw'ekyo. Ekitiibwa ntendo tubikuddiza Mukama. Amiina. N'omwezi ogujja tugukuwadde Mukama, tuvuge nga bw'oyagala. Nenya awasaana okunenya, taagula awasaana okutaagula, onyige awasaana okunyiga, zimbula awasaana okuzimbula, ozimbe awasaana okuzimba. Bayibuli bw'egamba nti gwataagula gwanyiga, gwozimbula gwozimbulula, gwonenya ate gwasiima. Take over dear Lord, okole kyonna kyoyagala. In Jesus' name I've prayed. Amen. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda direct mu programu zonna tuzimaleyo, naye waliwo omusabi omu gwe tubadde ali mu kisiibo kino abadde yeebase, amaze okusabako ne yeebaka, otulo ne tumutwala ne yeebakakaawo, Sebusa yeggonda, olubuto luwoomera lutuŋŋonona, abadde yeebase ng'amaze okusaba. Eddoboozi ne lijja ne limugamba, gwe situka ogende osome ekitabo ky'amateeka, mu kyamateeka Deuteronomy chapter 5 verse 5 and 6. Genda osomaawo. Nava mu kyoto n'agamba wangi, eddoboozi limugambye genda osomaawo. Kakati naawe genda osomewo otegeere kiki ekisiibo kyaffe Katonda kyakyogeddeko. Namugye mutuluzukuka nga nange bwe nabagamba nali nebase mu kyaki ku lunaku olukulu nga ndi mu kusaba, nendaba nga Mukama ŋŋamba nga ndaga, era kasita yandaga n'ensiibulukuka. Nemanya ono kati yansinze okuyagala maama. Ngenda okuddayo eka maama n'aŋŋamba nti mbadde nsaba eddoboozi ne limbuuza bameka abafudde ne baleka abaabwe nga bato nga tebannatuuka babo. Nengattako ekyange kyenfunye ku kyaki, nze saakimugamba. Ne mbagamba muleete emmere, nendya nentambula nengenda mu byange nemmanya. Nengamba kati Mukama ŋŋumya bugumya Mukama. Maama ye bw'oba gwe omutute kati nze ŋŋumya. So genda osomewo, sijja babulira kikiriwo kikuleetera okusoma. Ogundi okusomawo otegeere Mukama atuzzeemu atya mu kisiibo kino n'abalala bangi. Abantu bafunye visions nnyingi, bafunye gundi nnyingi, naye tujja genda tubiyitamu mpola mpola paka lwe tunaabimalayo. Mukama abawa omukisa. Njagala kujjawo wano Maureen Skin Care as usual. Maureen Skin Care mujjewo. Oyo bwe mmala okumugjawo bw'oba olina ekizibu ky'olususu, Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu. Abantu bangi balina obujulizi bwa Maureen Skin Care nga abakoledde bulungi nnyo ku lususu. Nenzijjawo biruzi za Council wa Mary bw'oba olina ky'osobola okumuteerako bambi. Ne bwe kiba kitono kitya, kamu buba bubiri. Si bwe bagamba kamu gwe muganda. Kyonna ky'osobola. Waliwo omwana yagambye nze nagenze ne ngenda nvuba, nagambye Bakatembe yankwata nkwate, naye nnyina okuwa wa Mary namuwayo omutwalo. Namuwayo omutwalo gwe Uganda. So bwe tuwaayo omutwalo abantu 100 ako kakadde, tolabaawo kamu buba bubiri. So ennamba ya mukyala wa Mary eri 0778
877 119. So kamu gwe muganda togamba ate bannange kakati nze mpeeyo ki ne bwoba oyina 50 zitegeko ne bwoba oyina 1,000 gutegeko zonna zonyina ezitataaganya ate kukugoba mu nyumba landlord kukugoba. So tukwate tuweeyo kye tusobola, Mukama jjabbawo omukisa. Yes, so then nenziramu okubajjukiza ku mwana waffe gwe tujjanjaba biruzize za November zikyabulako okuba nga tuzisetolinga. So Mukama bawo omukisa, omunaaba muyimiridde naye neera nga bulijjo kuba essuubi lye liri mu mmwe. Njagala ngende mu security alerts zino si nnyingi nnyo, ntonotono naye nga za makulu. Bw'oba omanyi ogenda mu nnaku enkulu mu kyalo, bw'oba olina bw'ogenda okuliira olunaku olukulu, sooka otuule weerowooze nnyo kubanga nalubabuulirako biki bye bapulaningiramu. Bw'oba omanyi nti oyagala kuvaayo mu kyalo mangu, togenda mu kyalo, sigala mu kibuga. Ekintu kisobola okukuyitako ng'oli mu kyalo n'olemu okubaako ekintu awo ky'ojjawo awo mu Kampala. Mbabuulira bagenda bateeka mu lockdown nga mwakagenda mu byalo, basibe enguudo zonna nga muganda wange okuva mu kyalo okudda e Kampala. Bino byateeseddwa bano abantu wammanga. Mwabaddemu abakungu okuva mu Ministry of Health nga bakulembeddwa Diana Atwine n'ako akakazi akalwala ekireego kaani bakayitaani ako ka minisita kammwe. Mwakulembeddwa Frank tumwebaze n'aba ministry ya gender, simanyi gender. Kwabaddeko Sam Kuteesa, kwabaddeko Muhoozi Kanyina Abachwezi, kwabaddeko Amama Mbabazi, kwabaddeko ani omulala. Ne bateesa kino ekintu. Ono Kawenkene yagenze okuva Tanzania, yasanze table bamaze okugimaliriza ng'eri ku mmeeza ye n'agiyitamu balabe engeri gye bagifikisinga, ajja ayogereko eri eggwanga, agenda bateeka mu lockdown mu nnaku enkulu. Era ajja kujja ayogereko eri eggwanga mu nnaku enkulu, abateeke mu lockdown. Mbabuuliridde wano mugenda biraba. Omanyi mbagamba ebintu ne mubiwakana. Genda okebere ku video yange gye nakola ng'ennaku z'omwezi 5. Ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi gwe-11 nayogera ku babizonto. Mujjukira nga njogera kuba bizonto. Ne mbabuulira ddiirwe yabadde mu State House eya ku Bebekulu n'Ensereko. Ne bakakasa Museveni nti babizonto balina okulya. Ne mbagamba stunt gye baakola. Ne mbagamba Ndawusi yali akimanyi. Mwawulidde nga jjajja zonto ne yanga zonto babyogera nti kyekyo. Nze bannangereka mutabani wa Katongola ayogere nga byayogera bituukiridde. Nabagamba babizonto sente ze zabaawudde. Nze ze sente baziteesa nga nziwulira. Genda okebere video yange gye nakola nga 5. Ogitambuze ogituuse ku ddakiika 17, 16, 17, 18, 19 awo. Nzizeyo ne mbiraba. Nze buli ekibeerawo nga nzija. Mujjukira bwe nabagamba nti waliwo omuntu gwe bagenda okukwata Kawempe. Kaakati enanga yakyusizzaamu n'abamawulire babagambye temumentioninga Kawempe. Waliwo gwe bakutte Ennabweru. Ennabweru yo olumukutte, ono waawano Ennabweru bamukutte n'ensawo za bomu. Bomu abadde alina ebikola bomu naye tebamutulaze kubanga kiteeka eggwanga mu mati g'abantu batya. Tewali nsonga lwaki batiisa omuntu naye bamukokonodde Ennabweru. Nnabweru Kawempe. Nabweru Kawempe baganye okukyogera nti Kawempe nga bajja ASP yabyogera kati ya avudde Nabweru tavudde Kawempe. Leka mutabani wa Katongola ayogere nga byayogera bituukiridde. Ate si kyekyo kyokka, waliwo omuntu angambye ASP ntugamba mbuno Kasooli agenda kulinnya. Eni waffe Kasooli alinnye. Kasooli yalinnye. Saabagamba nti ngenda babamba. Nabagamba bali mu State House gundi Sam Kuteesa nabagamba muleka abantu kati. Agricultural products zirinnyemu. Kati atandise okulinnya nabagamba omwaka ogujja agenda kuba agula 10,000. Saabagamba nti nno Nsereko. Mwalabye Nsereko bwe yakoze kiraivu n'agamba mbu ayagala abaana 1,000 simanyi gumu kitundu okugenda okukola. Nsereko alina emirimu 1,000 n'ekitundu mu kikakasa nammwe nti alina 1,000 n'ekitundu Nsereko.
yagijewa nga government tegirina simanyi online ne bobanga tewasomako jangu bakutendeka okuggulawo simanyi website zikolebwa atasomako n'abagamba oligestaringa wano mwenna ne mugenda ne muwayo details zammwe nze Asiimwe Willy mutabani wa Katongole mbeera ku Kyennabweru nsula y'ennaku 6 omusanvu nze sula bunnamwaya mwebale nnyo mwebalire ddala yatute details zammwe nga bulijjo mbagamba yagambye mbuno yafunyeeko kanaana ne mukwata details zammwe ne muziwansereko nga bulijjo mbagamba mujjukira Besigye bwe yajja n'abagamba mbuno ayagala emikono okugenda mu ICC ayagala emikono nsooka gamba njagalayo mutwalo bwe bajja n'agamba njagala miliyoni bwe bajja n'agamba njagala 2 n'agamba njagala 2 kitundu bwe yazimaliriza n'agamba bwati office bagimenye babibbye babitutte byonna babitutte Museveni ayina effujja abibbye mujjukira Museveni mwamulabako ng'akuŋŋaanya emikono gino gy'okwesimbawo mumanye ennondoola gye babalondoola muzeemu ate era nsereko mumuwadde details zammwe nga bulijjo mbagamba nze nja bibagamba Yeremiya yagamba bwe ŋŋaana okubyogera mpulira omuliro mu nze wabula bwe mbyogera ne mpulira emirembe oyo kati yenze bwe ŋŋaana okubyogera babizonto nabagamba kaakati gwagenda mu kyalo wuliriza genda nkugambye bagenda teekawo lockdown ku makuba agakomawo okuyingira Kampala okugenda mugenda nga 24 ekiro omusajja ajjaggalewo eggwanga agambye waliwo covid bagambye bwe bati tufunye covid omupya bali eri bonna obugere buli mu nsawo otyo kisalidde mu ntamu otyo covid omupya bagambye bagenda teekawo lockdown ya myezi 6 mwana omusaaga Museveni nakugamba myaka 5 wamma omanye Museveni njagala owuliriza ebintu byenkugamba bw'oba oli wakumalako kino ekisanja myezi 6 tegimala teekawo lockdown ya myaka 5 nze nakugamba lockdown yokka yesobola okukutaasa nze omanyi ndi Newton ye muwe ebibye nammwe ne mbawo ebyammwe mbuulira abali wansi abali waggulu bawulire Museveni lockdown ekutaasa ya myaka 5 gwe ne mutabani we ayagala kuwasa mwannyina mbubba sigaza obuyinza mu nnyumba kubanga sayidi emu eyagala omuwala abeere first lady enegamba omulenzi abeere president kati bonna tebalina bwe bakibeera okujjako nga beewasiza mwewase oba mwewase ani abagaana era mwewasawasadde era omukazi gw'oyine waka gwe kayina emizimu mwannyoko nnyoko omuto yamuzaala wagenda n'owasa omwana wa nnyoko omuto kati era wasoona omwana wa kitaawo anti si wa nnyoko era byonna byebimu bikola nga samuna mujjeyo walwabwogo omuwase oba gwe muwala gwevve walwabwogo ogende ofumbirwe mutabani wa Museveni anti olwo tugezaako bigonzagonza si mwannyoko vaayo eno ogende ofumbirwe mutabani wa Museveni oba gwe mutabani wa Museveni genda owase muwala wa Janet ekyo nakyo kigwe omuntu afuna emirembe naye ebintu byonna mubyasiza mu nnyumba mubimazeemu eri famire eyina ebintu wamma nze leka ŋŋende ku byagondi bagambye eno covid empya bajanguye eyingire Uganda bateeke mu lockdown myezi 6 omuntu anywe ku tuzzi kati Diana Atwine ali mu kulamuza wagenda okuzimba gundi empya hostel endala Diana Atwine ku covid bayanguye bakiteesezza dda Museveni olwavudde bwati olwatuuse bwati awaka bwe teyasoose kuyogera na muntu yenna n'asooka n'agenda asisinkana abasamize be kyeyasoose n'anywanywamu ku mmindi n'alyoka asikawo emmindi n'asika emmindi neyeetoloola ekyoto n'akyetoloola n'ajja n'ayingira yagenza okutuuka nga bamutereddewo ekiwandiiko ekinene namutayiika twagala tubateeke mu lockdown kino kimaze okugira kati gwe gwakikoonamu ntumanyiye ye bawalula muwalule talina kyagaana teyeesalirawo bakuba ntoli najja ali awo tabitegeera ye kye bamugamba kyakola bawalula muwalule bakwata ku kutu kati sayininga wano bambi musajja wattu n'asayininga
naye Museveni ate okoze kinene nnyo okutubba yabadde Tanzania n'agamba bw'ati amafuta gonna nagaleeta wano bannayuganda balinako bwekati ate ekirungi balerativu zibanga basinga bonna bali wano Tanzania katukukubire mu ngalo Museveni Uganda talinayo yadde omuti nti ogwo omuti yagusimba yadde wabule Tanzania yagguddewo essomero yatubulidde ekyama yagambye Uganda ku mafuta erinako bwekati ekirungi Tanzania wano we wali abantu bange naye Museveni nze Museveni sigenda munyiigira era nze Museveni sigenda munyiigira era sigenda muwalana waliwo abantu abandikodingidde nga bakaba banaye wiro n'omusajja tatwagalangako bane mumulaba nze Museveni simunyiigidde nyiigira abo abaffe abamuyambyeko ekyo kyokka nkivunaana Kiwanda ekyo kyokka nkivunaana bano abaffe abatutunze Jesse Muyingo Nabbanja abo benvunaana bino Betty Turiumwe Kanyindo abo nze Museveni simunyiigira Museveni bwensobola okumunyiigira sigenda na kumunyiigira naye bano abamuyambako ng'akola ebyekisiru omuntu omu yapostinze wa NRM yagambye bw'ati bannange President nga w'amaanyi mulaba Saabalwanyi bwagguddewo essomero Tanzania musajja gwe ng'oli wa kitalo tetuli kwerabira naye ag'Uganda gamezeemu ebiswa naye obusiru bw'omuntu Bayibuli eyogera ku busirusiru Sevumya mujagamba pastor ate mukisiba avumye Bayibuli ebuuza you foolish Galatians abasirusiru ani yabaloga omwana yamuwanya okuggulawo essomero Tanzania erya ASP lyatuuliramu Bunjako primary school over enkuyege alimalawo lyonna lyagwa ku ttaka Tanzania yagguddewo Kaguta Yoweri Museveni Nassale eringa university Nassale naye eriko facilities muganda wange eringa university kati tujja kujjukira nnyo mmwe abaffe abamuyambyeko okubba Uganda n'agimalawo naye era nga mukyamuyambako omanyi nabagambye obubaka bwa leero buli ku bwongo obwongo yabakwata obwongo bwonna tekuliiko ategeera lumu nali mpuliriza kibi nnyo waliwo omuntu gw'orespectinga naye kasita omuntu akukwata obwongo obeera owedde lumu nali mpuliriza mukyala Bujingo bwe njogera mukyala Bujingo mba ntegeeza mukyala Bujingo siyogera ku malaaya ya Bujingo njogera ku mukyala Bujingo mami Teddy yali ayogera n'agamba bw'ati bwe twatuula mu bintu bino Pastor Kayizi nayita Pastor Kayizi ne ngamba naye Bujingo nokamuwabire wa pastor waffe Pastor Kayizi ekisooka musajja mukadde alina ebirevu bya nvi musajja mutegeevu amanyi Katonda n'amugamba pastor nkuyise wano tyotyo mutabani woyo omulaba mutabani woyo yatandise akabaliga mutabani w'abaliga nga Kayizi azezengera bw'ati mbuno baamugulirayo pulimo omwana n'amubuuza gwe maama akugamba Bujingo najja n'abavumavuma bonna n'abamalawo n'agamba mwe baana mmwe sikyali bba nyammwe nsigadde ndi kitammwe wabula siri bba wa nyammwe omwana n'alinda Pastor Kayizi ayogereko ali mu myaka nga 7 Kayizi respect gye baali bamuwadde omwana n'alinda Kayizi ayogere nga Kayizi tayogera Kayizi omwana n'amubuuza pastor olwo nga Bujingo avuddewo mbuno agenze kusiba bibye asiba omugugu mu kisenge omwana n'amubuuza naye gwe pastor senga mukyala we yabadde aje gwe ekyo ekintu daddi kyayogedde okiwulidde ani gundi Pastor Kayizi namukola mwana wange sitika ebintu ebyo bireke Bujingo yasooka kuddira pastor waabwe n'amukwata obwongo nga n'ebibi bya Bujingo Kayizi tabiraba I was respecting akasajja ako Kayizi naye nako kati tekakyalina kye kaŋŋamba ki buno olw'okuba baamugulidde pulimo omuntu bwakukwata obwongo abeera akumaze kati nkijje ku kiri bano abaffe Museveni be yakwata obwongo ne balabira ddala ng'omusajja buli kintu kigenda oluguudo oluliwo olusinga mu nsi yonna olwa Ntebe tulusasulira okuluyitako
kakati olwo lwaffe ate simanyi essente ezisolozebwako za China yezibanja ate kampuni erusolooza ye France ne webuuza nze wire baba kuŋŋamba nti wire tukuwadde offer jangu okolekitinga oluguudo luno gwe kasitoli yako ekyemisana Eben n'asoma ezisigadde eziwe gavumenti ekyo sandi kikoze okuyimirira obuyimirizibwa n'enkuyimiriza n'eggamba leeta risiiti leeta ssente ekyo sisobola kikola senga baakuyita ne bakugamba twagalayo emmese nnya tuleetera emmese olye ssente zino naawe olye ku miliyoni 34 he n'obaleetera emmese naawe n'olyako ekyo kisaana b'Amerika waliwo ebintu ng'omuntu obiraba kati waliwo omusajja omu bamuyitaani kyofa togabye mbuno minisita banaye gavumenti erina baminisita mbwe erinnya lye kabuye kyofa togabye yagambye bw'ati mwe abawano mu kikuubo muyitiridde mugera twebasa ekiro ne mujja ne mutemaatema oluguudo luno ne muteekayo bbomu oba ne muteekamu eddagala bapangise mu bizimbe byammwe musajja gw'omuntu bw'ateeka eddagala mu kkubo aba alitadde mu kizimbe ekirala balutemaatema batya ekiro nga tuli mu lockdown ani atambula ekiro najja n'atemaatema mu kikuubo fe abali mu lockdown nga road block zijjudde Kampala oluguudo baakalukola terunnawiza wiiki tubadde mu lockdown ne batulaganga be bakoze ekikuubo nagamba naye timulabanga Museveni mutufu okututeeka mu lockdown bakoze ekikuubo kyonna kati bataddewo genda olabe enkuba yatonnyemu bweti neetwala korasi yenna omusajja kyofa togabye kabuye kyofa abo be bantu Kisaka be bantu betutagenda kwerabira abo yagambye ne mutemaatema wano nga muteekawo eddogo aliteeka mu kkubo oba aliteeka mu kizimbe ate atemaatema ekkubo lwaki era lwaki totubuulira ani yatemaatema ekkubo eryo mutuwe kubanga wamutegedde gwe tubuulire nti omusuubuzi gundi yatemyetemye ekkubo lya gavumenti basajja mwe muyina emitwe wabula no NTV n'ebisoma kakati batemaatema ekkubo ekiro nga abantu beebase ne bateekayo eddagala kirabika batezeeyo ne bbomu nga tetunawulira bbomu baluka mu kikuubo wammaleka ngende mu politics akagundi kabadde keeko security alert gyennyini ebadde ng'entono naye ennene mugende mu byalo babasibire think twice before nga tonnagenda mu kyalo ku nnaku enkulu bwe bakukwatirayo abasajja bano balina ekintu nkyetegereza kiki ekigenda okubeerawo mu nnaku enkulu nkyakitambulirako era nja kuba nkibagulira kimu ku kimu nga bwenziza embibawa bulijjo so njagala ngende mu politics aliwo leero Betty Kamya yagambye bw'ati tumuyambeko tumuwaabirire abantu abali enguzi Betty Kamya kwata Museveni ne Diana Atwine yagambye mwe munyambeko mubambulire kwata Museveni ne Diana Atwine tobamanyi Museveni yabagamba bagule ebitanda emitwalo 4 ne bayimirira mu kamera omukazi n'amugamba tugambe ena gunine sente twazefuna nti twaguzeko 200 ko Museveni 200 kale mwe mumanyi mwe mukola ebyo mwe mumanyi Museveni n'agenda ne Diana Atwine n'agenda kwata Diana Atwine ne Museveni eyonguzeemu saagala byakwe kanyindo tetwagala bintu byakwebuzaabuza kwata Diana Atwine kwata ne Museveni watugambye weekend eno natwogere ku nguzi webale nnyo maama kanyindo gwe tuli kaliisoliiso oli kanyindo katuututu wulira gwe kanyindo kwata Nabbanja yakwata sente za COVID nakubira gateman w'essimu namugamba are you Ochola? Yes, I'm Ochola from Gulu. Yes. Your occupation? I'm a border. Oh, border. Now check on your phone. What do you see there? I see the money. How much is the money? 100,000 shillings. Now, yes. Over. Na launch yennyini we yatubbira ku ssimu yasooka arrest Nabbanja. Bw'oba yagala okubeera kaliisoliiso leme kubeera kanyindo arrest Nabbanja nkutye anti wagambye tuyogere enguzi
gwe mukazi gwe tojja kutwewuguulisako nga gundi ngaafuka anaaba. Ne muddira ne mukwata omwana eyatunda ensenene mu nnyonyi, wabula ne muleka eyatunda ekisaawe. Eyatunda ensenene mu nnyonyi ye mubissebo. Naye basajja mwe mulina emitwe. Enanga yatugambyewo, enanga wabula bw'oba olimbalimba abatalinnyanga ku nnyonyi. Nze nzijamu. Omwana yatubulidde bulungi nti agenda Dubai mu Expo, n'akwata bulungi nnyo ekiveera n'ayitawaawo n'agenda mu kifo ky'okukiteeka wagguluggulu wali we kibeera oba wansinsi wano w'otuula, ate yo olwatuuka n'atandika okutunda ensenene mu nnyonyi. Gwe musajja gwena nga njagala obeere n'omutwe newankubadde tolina. Olina ekiwottonono. Naye ate tulaga nnyo bantu nti tolina magezi, era tolinyanga ku nnyonyi. Toyinza kuyisaawo kiveera wali nga tokiraapinze. Never. Basooka ne bakikebera ne bamanya ekirimu. Olaba nange yajja wano, najja wano nga nereetedde ebintu byange eby'Uganda ebikola e Uganda. Nereeteddemu ebintu byaffe eby'Uganda biri ebiri nakyo organic. Temugamba mbuno naleeta ebikoola, si bikoola. Nangenda neneegulirayo wali ekinyeebwa, neneegulirayo wali omuzigo, nendeeta ekijanjalo kye Uganda ekya wano kiri expensive. Okifumba kiringa kye bayanika oba ku lwazi, oba basiika kisiike kikalira ku muliro, tekijja. Neneereterayo awo ebintu ebyo ebya bulijjo mukene ebyo bwe bityo. Otuuka wali ku kisaawe nali nnyina akaveera, baŋŋamba mitwalo egi okukiraapinga. Okusibako akagundi bwe bati. Ate ekyo kye basibyeko bwe bati, totuula nakyo. Enanga! Era bakikwata bulungi ne bakiteekayo eri okisanga gy'olaga. Okisanga gy'olaga tomanyi oba olikisangayo, wabula otuuka butuusaawo n'olaba ng'ebintu bitambula, onyumiza abataliyo, abatagirinnyangako. Obisanga birawo bitambula n'omanya n'ogamba, ebyo bye byange bye naleese. Ekitali kikyo kireke kiyitawo kitambula. Kati omuntu abuuza ensawo zitambula. Zibeerawo zitambula nga buli omu ajjako eyiye. Zibeerawo zitambula nga buli omu ajjako eyiye. Enanga yagambye mbunu omusajja yagenze n'ekibeera. Enanga limba omuntu omulala n'akalinnya ennyonyi 5. N'akalinnya ennyonyi 5, enanga nze tonnimba. Awo nvuddewo. Bagambye bwe bati. Poliisi egamba, yamba poliisi ne poliisi ekuyambe. Omwana yatuyambye, yayambye poliisi n'akwata akatambi ng'omuntu atunda ensenene mu nnyonyi. Ne yakutte akatambi baamukutte. Yasasamaza eggwanga. Ate whistleblower bamusiba. Kati ate oluvaawo nga bagamba bw'olaba omuntu yenna jangu otubuulire. Nga babuulira gwe musiba. Eyababuulira ku byakaweesi. Omutwe baagusanga mu Lwera. Ekiwuduwudu bakisanga Mbaale. Eyababuulira nti abaakubye kaweesi nabalabye ne vidiyo yiino. Omutwe baagusanga Masaka. Ekiwuduwudu bakisanga Mbaale. Kati eyakutte akatambi awaabe ate naye baamukutte mbw ate ye yabadde omubi ennyo. Kati eyo poliisi ki? Ne bakwata atunda ensenene mubi nnyo okusinga eyatunda ekisaawe. Bannange Mukama weebale kuntonda nga ndi Munnayuganda. Bannange Mukama weebale. Okubeera Munnayuganda it is a full time job duty. Kubanga buli ekijja kikukwatako. Buli ekijja kikukwatako direct. Kanyindo bw'oba oyagala okugraduatinga ove wano ku Kanyindo ogenda obeere kaliisoliiso. Arrest eyatunda ekisaawe ky'entebe. Mutubulire omusimbi gwe tuwa omungi mu misolo gulagawa. Tulyoke tubeere nga n'ebyobugagga by'eggwanga nabyo ate babibanja. Ssente ze beewola zaalagawa. Batubulire kiki zaakola. Bwe ziba nga ze zaakola kati ate ffe ze tuwa ziragawa. Ebintu byonna naye bannange Kanyindo ngagambe bw'ati gwe jangu ombulire nga wali waasima omusingi. Oba yaguze leediyo etabadde waka. Gwe jangu ombulire nti naguze leediyo. Ne leediyo yagyogeddeko. Okwata aguze leediyo nga Diana Atwine azimbye hostels ziri awo. Tozimanyi. Mbo bannange muyogere ku nguzi. Gwe mukazi gwe bakulonda bakuwa ekifo ekyo kwogera ku nguzi oba kukola ku nguzi. Arrest Museveni. Arrest Nabbanja. Arrest Diana Atwine.
bajja tubuulira bannaabwe mbuka nyindo nabadde njawonga abagundi bazze naye mbabuuza lwaki gavumenti ya Uganda eyinvestinga nnyo mu bumenyi bw'amateeka ddala eyo gavumenti eriwo ku lwaffe nabadde njawonga abalamuzi bazze tufunye obukadde 8 tugenda zirondamu abalamuzi all over the country oba all over the world nga abalamuzi bonna bagenda okukola mu nsi yonna bagenda kuva Uganda bukadde 8 kulonda bulonzi balamuzi omubadde abalamuzi 10 bagenda kwera mu 18 25 ababadde 25 bagenda kwera mu 50 tusobole okujjawo emisango lwaki mwetegekera nnyo sente zizimba makomera sente zironda balamuzi batendeka maje batendeka polisi lwaki sekita eyo mugitaddeko nnyo obwongo okusinga sekita endala bannayuganda mulowooza bannayuganda bw'oyogera nabo tebategeera lwaki bakimanyi bulungi nti be batunyigiriza mu bukoona bw'okumenya amateeka nti omuntu bw'omugoba mu nnyanja n'omugoba mu ttaka n'atandika okubba ne bamukwata bo bennyini be bakuliyetinga lwaki temukola kumalawo obumenyi bw'amateeka okusinga okusala emisango ku byombi kiki ekirungi kiki ekyangu mukamba buli bannayuganda bantu bategeera munnayuganda busooka okujja nga twafunye gavumenti etegeera ne tuddayo buto Isirayiri kino ekintu ekiyina Isirayiri eyina emyaka bwe giweremeka kibuulirako eta abasibe bonna amakomera ne bagooza ne bagasiimuula ne bagooza ne bagasiiga langi bonna ne babata ne bwoba wakola ki ne batandika buto eyo nnono ya Bayibuli ne tufuna pulezidenti alimu amagezi ategeera nga munnayuganda ne tuggalawo amakomera bonna ne tubata ne tubabuulira bubulizi ne tulonda abantu abasobola okwogera n'abantu teri muntu akola kintu nga nkyagala kisobokera ddala okubeera ng'ekkomera ly'eruzira lyonna lirimu abantu 10 nga bannayuganda si bakozi ba bibi nga balina bye bakola nga balima bavuba bali mu maduuka gaabwe bawa emisolo mitono gavumenti bakwatiriddeko abaana basoma abazadde bakola biki buli omu akola ne tukwata omuntu ow'ensonga ng'omuntu gwe tutadde eruzira ddala abeera agwana luzira nga naye abeerawo n'agamba kituufu ngwana luzira waliwo olumu taata luyagamba n'agamba wire munange tofuka olumu yankuba naye neŋŋamba naye muzeeyi leka ankube nazo okukanga nfuse ku buliri nga n'omutwe gwengutadde watobye oba nafuka ne neetoolola namu bwe nti nga n'emitwe twenfuseeyo omusajja yatuuka ku buliri n'ankuba naye nange we natuula ne ŋŋamba naye kabankube kuba kati n'olwaliro nkyakyebuuza nafuka nti emitwe etyo olulala yantunulira bw'ati ng'era nzizeemu nga nkoze kyekimu n'antunulira bw'ati n'agamba asiimu jangu wano nenzija n'anteekako emikono n'ansabira n'agamba Mukama guno omwana ngukuwadde kati gwe abantaasa nga luli yankuba ne ŋŋamba ya muzeeyi kuba kino this is too much nga n'omutwe nakati neebuuza oba nakikola ntya nange simanyi kaakati waliwo twagala tuteeka omuntu eruzira nga naye atuula n'agamba naye nze ngwana luzira leka mbeere wano atuuleyo atawakale naye bino ebyokukwata omuntu atalina makulu ne mumukuba eruzira Segirinya ali luzira gundi ali luzira maama wa Segirinya obadde okoze ekintu kye nagamba naye nagaana okukaaba ate nakugamba jangu nga toyambadde nga bw'oyambadde ojjidde mu hijaabu maama wa Honorable Segirinya mumubuulire bye nayogera saamugamba ekyo namugamba ajjire mu kaleega bwe bagaana nakaakajjemu ate abagambe sikoma wano ne sikaati njijjamu kye namugamba abadde akikoze naye akikoze bubi kibuzeemu akomewo olulala ate afuneyo ne bakadde banne bwe batyo kekati awo tugende nga tuwera mbabuulira namugaana okukaaba buli lwakaaba ekyo Museveni kyayagala Museveni amaziga gaffe gaafunamu omusaayi gwaffe gwafunamu
kati ne bw'olumwa toyogera, ne bw'olumwa tokaaba. Nakugamba abaana bwe bansekerera nga nywedde Blue Band mu kyayi, nagamba laba bano abaseka, laba bano bafala. Kati Blue Band mu kyayi ffe waka tumunywa, bulijjo tumunywa ne bambuuza bwanjikoze, bulijjo tumunywa, kumbe namunywedde eggulo mu buugi. Ne ŋŋamba ndowooza kikola kye kimu, neekaza bo ne baswala, kyokka nga nze nali fala. Tokkiriza gwe bw'owulira ng'olumiddwa nnyo tokaabira awo, genda okaabire mu kisenge. Maama wa Honorable Ssegirinnya wabadde olina kukaabira waka. Nojja ng'otambula bw'oti n'ogamba ŋŋenda wa sipiika. Museveni yatta abantu n'awaayiriza omwana wange. Okyogera ku palamenti kigenda ku ansadi. Ekintu kyoyogerera ebweru wa palamenti basobola okiteeka ku ansadi. Kubanga bannamawulire babaddewo. Poliisi ebaddewo buli omu. Kyogere okole statement Museveni yatta abantu e Masaka n'awaayiriza omwana wange. Kigende ku ansadi nga tokaaba. Kati womala okuddayo ewaka weggalire mu kisenge kyokaabe ofulume ng'oli mugumu. Museveni omwana wange mukwata omusaleko omutwe. Mukuwadde bw'omanyi nti ye yatta abantu musaleko omutwe. The future will ensi erisalawo gye tulaga mu maaso time ojja kulamula. Oddeyo mu kisenge kyokaabe. Okomewo ng'oli mukambwe. Naye ebyo wowe munnange namwegayira n'agaana ate ovudde eri ojja wa RDC. President agaanye ojja wa RDC kakati ate oba oli agaanye. Ate kakati RDC akola eki? Okyola kukolera eki? Emmanjuwe omulaalo yatuttewo. Ettaka lyewaabwe omulaalo yalitutte. Ate agulawo ssente siriyo namba y'emu. Bw'aba tasobodde kununula waabwe anunule gwe maama wa Ssegirinnya. Ekigenda omutima kukaluba mu byogere buli muntu akyogere Museveni watta abantu e Masaka. Nabagamba meeting lwe yatuula kandiho ne bagamba eky'e Masaka kitulidde. Kati ekyo kikome. Nenzija ne mbagamba ebijambiya babikomeza leero bateesezza bbomu. Temuzirabye. Wabula osanga parliament ediscussinga atukubiddwa nnyo bbomu supplementary budget tusobole okulaba aba ADF bano tulabe ki kye bagamba twogere ne ADF oba tubawa ssente tubawe ssente naye abasajja balina omutima mubi bakubye ku State House simanyi ku State Square naye nga ffe aba ASP twabimanya dda ffe be bayita abasibe ffe twabimanya dda. Lwaki muyinvestinga nnyo mu bumenyi bw'amateeka okusinga okumalawo obumenyi bw'amateeka? Mbuuza, ekkomera ly'ekitalya lwaki tebazimbamu eddwaliro? Ekkomera ly'ekitalya likola kye Uganda? Buli aliyo wa byabufuzi. Nze nawulira Bayine n'amatu gange nga Bayine agamba bw'ati. Banaye abaana bajjudde nnyo temuddamu kubamba. Ate mubasibira bwere bali byo tibalabanga ku mulamuzi. Nange mpulira kinnuma. Abaana bano temuddamu baleeta. Okitegedde? Bayinvestinga mu ebyo ebitalina makulu. Mb'obukadde lunaana bugenze mu balamuzi kukola ki? Be babba amataka g'abantu. Be bakyankalanya abantu. Be bakuba ebyapa ebyokubiri. Ekyapa kimu ettaka limu lirina ebyapa 6 ate nga si byakunnassa byonna entebe babirina. Katimbuka Nyindo ali awo yeebuzaabuza ne gundi ono ani Winyiddolo yayogedde oluzungu luyitirivu nnyo nga bw'akimaliriza aleesa abalamuzi bakola eki? Bannayuganda mubaddize eddembe lyabwe, Bannayuganda mubaddize amataka gaabwe, mubalekere ennyanja yaabwe, mubaleke balime ebintu byabwe. Olaba oba n'abayo obumenyi bw'amateeka. Ekyo bakikola kumalawo ggwanga. Nabadde ndi awo nga bagamba bagenda Congo kukuba ADF. Mujjukira nga bagamba nti Museveni agenda Congo. Naye bannaye muleke mutabani wa Katongola ayogere. Nabagamba agenda Congo. NTV yo yakitegedde eggulo era tubuuzizza Okello Oryem agambye talina kyabimanyiko naye senga abadde naye asobola yali batutte Congo ne bakuba Congo ku lwa NBS ng'omusajja Solomon Kaweesa. Ffe twabitegeera dda mwezi mulambe emabega nti Museveni agenda Congo.
agenda Congo kubanga waliyo ekitundu ekitalina gavumenti agenda kiwa Kabila bagenda teekawo ensi endala era Rwanda najigamba awo bagenda okuyita okuba Rwanda bw'olaba Museveni nga agenze Congo gende Congo Kagame gende Congo tokkiriza lutalo duleeta wuwo genda mugende wali mwekubire wali nga bwe mwekuba mu 98 ekisangane mwekubire eri tokkiriza olutalo ewuwo newankubadde buli kyokoze buli kyozimbe okizimbe mu sente za Uganda naye genda ate namwe aba UPDF muddemu amagezi Museveni alekerawo balwanyisa entale ez'ekisiru akulembere battlefield Museveni akulembere Congo mugende bwakukulembera mu mukole nga bwe mwakola gundi abasajja bakulembeza Rwigema natambula bwatu musajja namubesasi mu nkoona Museveni bw'aba ayagala Rwigema babalimba simanyi mbuno bamutegala ndi mine si bwe kiri bakayanira obukulembeze biki ne bagamba biki ne bamugamba okay kakati gwe kulembera nakulembera bwati nga bwe mutambula ne banno bwoti omusajja najjayo pisto namubesasi ku nkoona enkoona n'esammuka Museveni waba yagala batwale Congo okuzanya ebintu by'ekisiru okuzanya filimu interest ze akulembere ye mutabani we omube ekizuka ku mutwe tumuzike nga talina mutwe omukube ekiwumumpu ekyo kigundi RMG GPMG SMG gwe kisibeke ekyo ekiwumumpu omube ekiwumumpu asigaze bulago akutukire mu nasigaze bulago ife tujja kumumanyira ku mukono kasa tunalaba omukono ogukanga balabwe gutinga tumanya yono ngekesi yetu giwandikako Yoweri Museveni nga tumuzayi lwakitula lwaki abalwanyisa entale ez'ekisiru abalwanisa egundi Somalia teyabasasula abalwanye wawa teyabasasula abalwane Juba teyabasasula bone babbayo golodi UPDF mulekerawo okuzanya okulwana entale ez'ekisiru muli baana baffe muli bantu baffe muli bannyinaffe muli baganda baffe lwaki babazanyisa entale ez'ekisiru ku interest za Museveni ne mutabani we amukulembeze mumukubireyo essasi naye bamukomyewo ne Museveni aziikeko temugendayo abawerere nga mukomawo shukwatanga mukomawo bwangangala besasi mukamwa lwaki babazanyisa ebintu bye mutategeera mbuno UPDF egenda Congo ekole yoki Congo wali yoki Museveni tamanyi kiki bayita ADF siye nsembyayo kino ngende mu Bible polisi yagambye bweti yakuta omuntu alina ensawo za bomu enabweru ate nga namubagamba namuwulira nga bamwogera Kawempe kakati bo bagamba nabweru Kawempe ne bagamba bwe bati tewali nsonga lwaki tusasamaza abantu ebintu byonna twabikutte n'omuntu tetujja kumubalaga kale tetujja kumubalaga tumutwala mu kooti Sheikh Kirevu gwe mutaasanga na kintu mwamukuba essasi ne mumutta n'abakazi ne mubatwala naye gwe mwasanze n'ensawo za bomu ye temumutulaga ye temumwogera ensawo muzitutte n'omuntu mumukwese mumutulage enseltigere omutujjo eyatega bomu ku City Square yaani bannange enanga olina kiwottonono mu kifo ky'omutwe waliwo ekintu bakiyita wujju omutwe gwo oyo wujju ate ne wujju nayo baawomereramu wujju mumumanyi waliwo ekitundu ekiringa ensujju kimera ku muti waggulu kiranda bwekiti kibanga ensujju bwekiti Abayisirayiri baabiryanga egindi Emisiri era batuuka mu gundi mu ddungu ne bagamba Musa Emisiri tubadde tulya wujju waffe waliwo ekitunda kiwanvu bwekiti kibanga watermelon empaawo gwe musajja gwogwo omutwe olina wujju Sheikh Kirevu gwe mutaasanga na kintu mwamukuba essasi mu mutwe gwe mwasanze n'ensawo za bomu simanyi ne booster za bomu ne waya ezi ne bannange enanga oli musajja enanga oba bagenda kukuziikawa tujja kukujjayo tukuteke mu museum musajja gwe enanga tugenda kukuteeka mu museum ensi abaana baffe bali kusomako Kirevu mwatta waki mwamusanga naki ne musanga omuntu alina ensawo za bomu ne mumukweka ng'abantu bamaze oziika abantu baabwe oli omwana gwe mwawo muggolo omutwe gwonna ne mumufuula ekimenke ayagala okulaba bw'aba akyaliwo ayagala kulaba ani oyo yamumensa
bw'aba yafa abantu be baagala okulaba ani ono yakuba omwana waffe bomu n'amuwomogola ekituli mu mutwe. Omuntu nannyini muntu oli eyavaako ekifi kye mwatwalira Museveni akikalirire ewuwe State House ng'agira aloga ayagala okulaba ani yakola ekintu ekyo. Okutta omuntu alina ensawo za bomu omukweka enanga golooza ffe tuli basiru. Wabula era Solomon Kaweesi alina engero ate nga bwe kajja kemanya ejjanzi teribuuka nanzige. Kakati ono yo olumukutte ate bamukwese bukwesi kubanga kyonookweka tokirinda kusaaba ttaka. Alina engero kyonookweka omala kisitula tokirinda kusaaba ttaka. Solomon Kaweesi wane Nabweru. Kaweesi oyo omusajja w'omulabyeko alina ensawo za bomu ne booster. Basajja mwe bajja basi. Nze nja babuulira obulimba bw'abo abasajja. Olabe nange otugamba mbu omusajja yabagambye agenda. Omusajja yagambye ayitawo yagenze ottuuka n'atandika okugira. Enanga bw'oba oli mwenkanya kwate yatunda ekisaawe ekyo. Atubuulire ekisaawe yakitunda atya? Ze yatwala yazikolamu ki? Okubanga bagenda kukisolooza emyaka 65 okumalayo ebbanja. Myaka 65 ng'ekisaawe kya China. Gwe kwata oyo omuntu. Tumuteeke eruzira ife tugambe buli munnayuganda ateeke wali siringi 10,000 mu mwezi gumu China tujja kuba tugisasudde ssente zaayo. Museveni n'amala avaako mu mwezi ogwo tujja kuba tusasudde China n'omwezi mungi. Naye kati tetusobola kikola. Waliwo yagambye bwire bambi waakiri bagambe tusondere ekibi nga Museveni yali eza COVID. Museveni ne famire ye nga beegasse ne ono omusajja Jimuhwezi bali ez'abalwadde basiriimu ate tusondeeza ekisaawe nga yagambye mbu amafuta yatulekerako bwe kati ekinene kyonna yakitwalira barelativu b'e Tanzania yakyogedde mu kamwake. Bannanga oluzungu ndumanyi ayina za English. Yagambye yes Uganda ina bwe kati. Do you know why? My relatives mmene ovuze muze ya in Tanzania here. Beba yine ekisinga obunene. Ogwo omudumu tujja kugupakiramu ettaka. Tujja kugupakiramu ettaka tegugenda kuddamu kutwala amafuta Tanzania wanudde. Tujja kugupakiramu ettaka. Pipe line. Si pipe. Pipe. Tujja gituuzaamu bbulooka awo. Tujja tuuzaamu bbulooka tutekeko akaveera. Gakulukute nga gakomawo e Uganda. Temujja gatwala. Muno musaaga ne bannayuganda. Tugenze mu kigambo kya Katonda. Bayibuli egamba bweti jjo we twabadde. Twayogedde ku kumanya olutalo lwe tulwana. Nga maama w'abaana ababiri azze ku bayigirizwa yalinako babiri. N'agamba abaana bange bw'oba osooka okulaba omu abeere gundi n'omulala abeere gundi. Yesu n'amugamba gwe mukyala kyoyogerako nkimanyi. Omuntu atuulaawo omumanyi kyaba akoze. Kyabayiseemu aba alina okunywa ku kikompe kyenyweddeko kyengenda okunywako naye munna akisobola nti tujja kisobola. Yesu n'abagamba kale ne bwe mubanga mukisobodde naye ate era n'okulonda atuula ku ddyo oba ku kkono ekyo Katonda yekka kitange ye yakyesigaliza yalonda ekyo kiri mu bwa kitange yekka yasobola okuserekitinga ani atuula waawo. Kati Bayibuli egamba bweti twakomye nga abayigirizwa banyiize 10 banyiize. Revolution olujjamu enkayana. Lwaki omunyankole yaddiridde waawo? Lwaki Kyagulanyi teyeegendereza nnyo omunyankole oyo? Oyo omusajja lubongo yoyo omulaba oyo. Kyagulanyi bw'atava ku lubongo yoyo naye lwaki Sigundi yabadde Secretary General? Naye lwaki oyo omwana oyo ne banyiiga? Bamala okunyiiga Yesu n'abalaba mu mitima n'abayita n'abagamba mu mwenna mujje. Kiki ekibayombesa? Kiki ekibayombesa? Mwagala kubeera ng'abannaggwanga olunyiro lwa 25. Mwagala kubeera ng'abannaggwanga. Abannaggwanga ababafuga babafugisa maanyi babafugisa mpaka. Ey'oluzungu ye yakijjayo obulungi. Ey'oluganda baakivvuunula tebaakijjayo bulungi ab'oluganda. Naye ab'oluzungu bakyogera nti bali ba Gentiles babafugisa buyinza. Babafugisa tteeka. Naye si bwe kiri mu mmwe.
kino ekyaffe kye tutandika si bwe kiri mu mmwe iffe kye tuleeta bwe kiti si bwe kiri era temulwanira bukulu ate kati kambabuulire Yesu n'abasomesa n'abagamba bw'ati ayagala okubeera omukulu mu revolution eno ayagala okubeera ow'amaanyi mu revolution eno wenyigiremu obeere muweereza bw'abalala nsoma awo twasomye bo baali bamanyi baleese revolution nga formula era egenda kubeera ng'eyabali eyaba Kerode eriwa mwe muweereza omukulu bw'aboggola nga mudduka Yesu n'agamba kati ffe kino ekyaffe kye tuzimbye ekya NUP ekya people power ayagala okubeera omukulu wano beera muweereza w'abali situka oweereze kyova olaba abayimbi bo bagamba bwe bati muyimbi munaffe nalyoka atulyamu olukwe bo baali bamanyi agenda kujja agambe omwana w'omugenzi Ronald Mayinja ajja atuule wano kuba ate revolution y'abayimbi kale muleete omwana w'omugenzi Mastone ajje wano kakati OS gwe ogenda okubeera secretary general kakati essente zonna gwe kakati ate gwe ani omulala wasigaddewo nawe kakati gwe Kamiliyoni godda wano Kamiliyoni gwakwata ensawo gwe Yuda waffe Yuda jangu wano kakati mwe mutuula butuuzi temutambula mubeere wano kakati bw'omala gendo ndeetere ani muyimbi kyasigaddeyo Kirevajje muleete Kirevajje oyo Kirevajje ajje wano bo baali balowooza bintu bya kwepositioninga Yesu n'abagamba nedda si bwe kityo sibalondangako awulira nga ayagala okubeera ow'amaanyi wano situka okole ky'olina okukola Yesu kye yabagamba kola ky'olina okukola era kyova olaba ye OS agamba maama yatulyamu olukwe bannange kati asiiba ku nnyonyi yatulyamu olukwe byonna yabivaamu ayambala masuuti era yatuvaamu era amanyi bagenda mu ofiisi ennene gwe coordinator w'aba diaspora ne gurawundi mu bayimbi OS buli wayita bagambe OS tubuulire kiki kye mwateesa gwe ng'okikoze nga ye teyakikola olaba n'okugendayo obugenzi tetukulabangayo ziiza bafaana ye yagendayo oyo manyi mumanyabwa oyo mumanyi bulungi nnyo abwatuka bubwatusi ziiza bafaana ng'olulimba luwedde ziiza bafaana ekyo kyatandika nakyo ate kyamaliriza nakyo ziiza bafaana ng'olulimba luwedde oyo ye yajja OS wali luddawa Yesu n'abagamba muti mukayana siyagala anyiiga mmwe mwagala kubeera ku mukono ogwa ddyo oba ogwa kkono situka okole ky'onookola kye kiri okutuuza ku mukono ogwa ddyo oba ogwa kkono mmwe nammwe mulekerawo nnyiiga ayagala okubeera ow'olubereberye mu mmwe ate y'aba asemba emabega do you know what it means waliwo lwe nalaba oba bituufu ssekokko zaali zisala ekkubo sekoko empanga neyingira ekkubo neryoka ejja neryoka egaziwa bweti nesiba emmotoka sekoko ne ziyitawo zonna nga ye eri awo ekola ng'eya traffic boosi n'asemba emabega bw'ati nga sekoko zonna ziyiseewo owooluberebere asembe ng'emabega oyo ye mukulu era gwe njogeddeko revolution Yesu gye yaleeta naye Kyagulanyi olabika osoma bayibuli musajja gw'otulimba Kyagulanyi asoma bayibuli era agamba bw'ati we are a servant of the people we are a servant bw'oba oyagala okubeera liida mu eno revolution empya gye mbagamba situka obeere muweereza w'abalala sky soldier genda obuuze Google teekamu mu Google who is sky soldier teekamu kati bw'omala genda mu Google oteekemu who is Catherine zakusaasira temumanyi nkuwa omulala gwe genda oteekemu who is sky soldier bajja kukubulirayo za Lion of Kampala yajja atya okubeera za Lion yasituka najja asavinga eggwanga Kyagulanyi yagamba temukayana kati oyo omwana bw'omulaba ku mukono ogwa ddyo oba ogwa kkono si ye yeereeta formula revolution empya ekyo kye yagamba Yesu kye yagamba Yesu yagamba kola bw'oti omuweereza mu mmwe
ate abeerenga ayagala okuba omukulu abeere muweereza w'abalala ayagala okubeera ow'oluberebere gw'oba osembayo gw'aba asembayo awaka maama bw'aba tabaddewo bw'akoma waabuuza mukulu waaye abaana baalidde omukulu eyasigadde awaka yalabirira banno baalidde baanaabye kati gwe omukulu ne bw'otanaaba awo nga nze sinaaba wire lwaki tewanaabye mbadde naaza bano very simple omukulu gwe ne bw'otanaaba don't worry naaza abaana bo beebake kati afande Katongola akusange ng'abaana beebase nga tebaanaabye abaana tebaanaabye wabadde okola ki era oddira mu mpewo ennyingi bo n'obayita n'obakuba ekyangwe n'olyoka obakuba ekyangwe ne batintima gwe n'ogamba gano sigeeyira kuba obadde onaaza bano ogenza okumala obbanaaza ng'obudde bugenze omukulu mumwe aweereze bali bayibuli yeegamba abaana baalidde baalidde wamma mwalidde yatuwadde emmere kati gwe mukulu naye ataakomewo kwegamba nga watumye abaana bo bakuleetere gw'olye bo basule nga tebaalidde kaakati awo afande Katongola ate ye tewali akujja mu mukono gwe akukuba ne yennyula yekka kubanga omukulu okoze ebyekisiru kaakati tutegere revolution gye twayingiramu Yesu bw'atyo bwe yasomesa collective responsibility era olaba Peetero kyava yasigaza ekkanisa buli awalinga ekintu Peetero ye yabeeranga omugezi Yesu olumu yabatuuza n'ababuuza mmwe eyo gye muyitira nga sitambudde nammwe abantu bampita batya bampitaani abayigirizwa bonna nekubulako addamu Peetero n'amugamba wamanze nze bwempita eyo bagamba mbu ggwe Eriya abalala bagamba mbu Musa abalala mbu nno Eriya abalala bagamba mbu omu ku bannabbi Yesu n'ababuuza ate mmwe mumpitaani Peetero y'omu n'addamu naye n'agamba naye nze bwe mba nkulaba oli Kristo wa Katonda Yesu n'amugamba Peetero kati ate gw'ompangudde okitegedde nti ndi Kristo wa Katonda kakati gwe Peetero gwasinze banno kitegedde naye tokibikkuliddwa ku bubwo bano basinzeeko omwoyo omutukuvu gw'olina omwoyo bwe baali mu nnyanja nga battidde wowe mulabe ey'omusambwa omusambwa gutusanze mu ddolwe Peetero n'abagamba musooke mulindeko omusambwa gutambulira ku mazzi n'agamba naye nedda ono yandiba mukama waffe jjukira bamulese eno gye bava ate bali mu mazzi wakati ate wuuno ava eno gye balaga atambulira ku mazzi Bayokaana ne bagamba woowe tuwedde guno musambwa ono mukasa w'ennyanja ennyanja eriko omusajja bamuyita mukasa oyo mukasa bayinza okukuwalira eddagala lye nabagambye eggulo eryo erita ebyennyanja bagiyita mpuli basobola okuwa empuli nga yakuwemula buwemuzi bw'oba oyagala okutta ku yennyanja ebiwemulo by'okoma okuwemula byebyennyanja by'ogenda okutta omuntu nayimirira n'amugamba gwe gundi nti ebyennyanja ne biyingira ekitimba ate naawe mugenda okugobyanga engege ziri bwe ziti kubanga mwawemula ky'obalaba abalunnyanja n'okuwemula tosobola baawula liba ddagala waliwo omulala ye baamuwa eyiye nga tabuuza tayogera kigambo paka ng'ekitimba kigobye bali bamuyita Pawulo mujjukira Pawulo gyebaleko tabuuza kasita ateeka olulimi lw'eryato ku mazzi we taddamu kwogera kigambo era ne kakutanda n'omubuuza n'agamba gyendi oli otya nga bwe baakitaddeyo bwe bakireeta nga twakuyitanga kwoza nga bakyozezzaako bwoza kuba kirina okujja nga kitobye gwe n'osaaga ne sitaani kati Bayokaana ne bagamba y'ono mukasa bulijjo gwe bagamba ono mukasa w'ennyanja mumulaba bwali omusajja omuwanvu mumulaba bw'ayambadde ebyeru Peetero n'abagamba musooke mulindeko ono yandiba mukama waffe ne bamubuuza nga mukama waffe atya nga tumulese eno tumulese asaba ate ava eno kakati eno avaawa nga talina lyato Peetero n'amubuuza wamma gwani gwe musambwa oba gwe guno gwe mmanyi n'amugamba yenze wamma Peetero gwa ntegedde n'amugamba bw'aba yeggwe
ngamba nve mu lyato ntambule nzije gy'oli. Petero n'asiba ennyama. Yesu n'amugamba wamma Petero jangu. Bayokana ne bagamba kati guno omusambwa gumumaze. Petero n'asituka mu lyato n'ateeka ekigere ku mazzi bw'ati ng'alinga ateeka ku tayiro. N'ava mu lyato n'alinnyako ekigere ekyokubiri ng'ali ku tayiro. Petero n'atambula. Naye abaatuuka wakati ate era naye n'agamba naye Yokaana yaŋŋambye guno musambwa. Oba Luka ye yayogedde. Guno si musambwa. Amazzi ne gatandika okukka. Ne gamutuuka mu kiwato n'agamba anja kutuuka. Gaba gamutuuka mu bulago n'agamba woowe bw'oba ye ggwe nkwataako. N'amubuuza kati lwaki obadde obuusabuusa. Kale Petero jangu n'amukwata ku mukono. Petero yekka ye yabeewannako n'abagamba saabagambye. N'ababuuza saabagamba nti ngenda babamba nze natambulidde. Petero ye yali alinamu akanyumungufu olw'ekigambo oba kiri Yesu. Yera amaze omugamba naye gwe Petero nkulabye. Ku kintu ky'okoze walinga ovuba. Olunaku lwamulondera ddala. Jjukira yamugamba sookozeeyo ovube. N'amulaba skills n'amugamba gw'ogenda kubeera lwazi. Gw'ogenda kubeera lwazi lwa kkanisa. Era Petero yakikola nnyo. Petero ye yayiiyanga yamugamba munnanga abantu njala ng'ebaluma. Baleke bagende kuba tetulina kye tugenda bawa. Kuba naffe obwennyanja n'obugaati bwe tusigazaawo kubusiza ffeffekka. Naffe ziza n'obutatumala. Petero ye yali ayiiya. Yesu n'amugamba okay kale ebyo by'oboleeta tubawe. Omukulu mumwe ayagala okuba omukulu beera muweereza. Kati b'onooweereza ate be bajja okukusitula amadaala. Gwe totawaana kulaga nti gwe mukulu. Gwe weereza. Yesu kye yagamba. Kyagulanyi ensi yamulonda dde okubeera ghetto president. Our president ghetto president. Our president ghetto president. Baganda be bakugamba yagendanga n'apatana emirimu gy'okwoza emmotoka. Najja nanona bannaabatonga nga muto. Ali mu kasaati kokka tayambadde empale. N'empale gy'ayambaddeko eneemabega. N'abagamba mujje wamma nfunye wano emmotoka. Mujje tugende tugigire. Bano ne bamubuuza ogijje wati gujja ng'omugagga agireese. N'abatwala ne bakuuta ne babawaayo ebitaano n'abagabanya lwa 5. N'abagamba kiwedde. Akawungeezi tugenda kukuba bulooka. Ayagala okuba omukulu mumwe abeere muweereza w'abalala. N'abatwala n'abagamba ettaka ddyo nalisambye. Kati mmwe mujje n'ebisubi tulibikke. Ne bakuba bulooka. N'afuna azigula nga mbisi. N'abagamba bulooka zaffe ziri ze twakuba. Bampaddemu 1500. Buli omu n'alyako 10,000. N'abagamba akawungeezi waliwo omugagga aleeta emmotoka. Ne bajooza okitegedde omukulu ayagala okuba omukulu beera muweereza. Abaana ne bagamba ono president wa ghetto. Gundi kyatandikira kamwoja. Ono president n'abagamba ate ekiro waliyo enseenene temwebaka nnyo. Bwe mwebaka nnyo zijja bayitako. Abeebase nnyo n'abagamba kakati mmwe mujje mukongole kuba mmwe temwakutte. Mujje mukongole ffe tujja zitambuza. Omukulu mmwe waliwo ebintu nga birina kusooka kubaawo ate tuddeyo emabega tubitegere tulagambe nti naye wamma ono omuntu si wa bulijjo. Teyali wa bulijjo. Lwakuba waliwo kyova olaba omuntu afa ne bagamba naye kale bwe nzijukira yagambye. Okimanyi yagambye munnange yangambye mpaaye munnange empaaye 1000 ogenda kunnoonya nga tondaba. Kale senga nalumuwadde. Yakyogedde eggulu twabadde wali ku kikomando wamma tewabaddewo ng'akyogera nti yakugambye nti ngulira ekikomando munnange kuba ogenda kunnoonya kingulira nga tondaba. Awo otegeera nti maama yabadde asiibula. Bimala kuyitawo n'omanya amakulu gaabyo. Omukulu mmwe abeere muweereza. Yebuuza ekikompe kye ngenda okunywako mmwe munaakisobola. Onoosobola okuguma okutta bizinensi zo n'oyimirira. Waliwo abaana abamu babadde bandisikaasingako eno ewaffe gye tuli. Omu najja n'aŋŋamba. Babadde bandisikaasingako omu n'abagamba bw'ati. Ako akasajja mukalabirawo kagenda kufa bwavu. Era kakawala takayina ka bwavu. Museveni akuwa obukadde 5 ogaano 2.
obwo bwavu bwe bumubonyabonya bwamutwala mu bodaboda era agenda kuddayo e Kampala avuge bodaboda ate obwo omusajja atunze ekisaawe kakati kati olwo bw'otazirya ne zikola ki nze nzirya naye obwavu bwe waabwe agana ati ebitaano okujjako ng'atulimba naye bw'aba tatulimba ekyo ekikolimu kiri mu luggya naye bannange mukama ekyo ekintu nkimenyawo mu linnya lya Yesu obwo obwavu tebujja kubeerayo mu kika nja bbukutula mu linnya lya Yesu waliwo ebintu bye naganda waliwo lweto naye ekyo leka nkireke nja bikutula mu linnya lya Yesu omwana yagambye oyo omwana bwavu bwe bumubonyabonya ate obwo omusajja atunze ekisaawe buli kimu kyonna akitunze gundi yalya oyo byaliko bino ebya Bobi Wine yakola dda Bobi Wine ayina kayina ogundi alina amataka ayina ennyumba za renti ayina bizinensi eziri eyo nga ziri mu muntu mulala naye nga yazitegeka dda ng'agenda okujja okwesimbawo yasigala afuna ono obwavu bwe waabwe bwe bumubonyabonya nedda si kyekyo gwowulira bayibuli egambye weeyo omukulu mummwe ayagala okuba omukulu aweerezenga abalala be baba bakulonda bagambe nti ono kyova olaba wano Besigye ye yajja n'agamba nze wendi njagala kwesimba ku Museveni mutwale olw'okuba twali tetulinaawo tugenda naye ebiseera bwe bigenze bitambula bye tuyiseemu ffe ne twereetera tugamba wamma mutabani wa George William gwe tuleese gwe tukulembere kubanga oli eyeereeta ebyamuleeta tetwabimanya twabuukira bibuukire kati okutuusa lwe tuleese owaffe nga ffe tumuleese ng'era buli kyakola okirabira ddala nga kyaffe bantu ba wansi ayogera n'owulira ng'ayogedde ekintu ky'otegeera naye maama Profesa agenda najja n'ayogera ng'ayogedde Luganda bannange nga tulina ky'otegedde ne bamaliriza nga bagamba abo bataasoma tebategedde polisi ffe polisi nga tetunaba kuzituukako sooka otubuulire bino ebyaffe ebituli okumpi kati owaffe ajja n'ayogera byonna byayogedde tubitegeera byonna gwe ŋŋamba bugambe nti mbulira sipiiki ye ng'erimu ekigambo eki njikuddiremu kati ate bwodda ku bya Tango Doi sisobola kukootinga Tango Doi okujjako juzi lwe yayogedde ekigambo ng'Omuseveni yaliwo waali era alibaawo yeyo kooti yokka gye mumanyiiko naye bamutendereza mbuno Profesa Tango Doi nagezako kuwulira Profesa Wakida buli lwajja ku Morning Breeze mbeerako bannange Wakida yannemu otegeera mwogerako nnyo ate Kirunda ye mutegeera Kirunda ono w'eddoboozi abeera ku gundi ku Capital Gang musajja mutono bwati mwavu naye alina eddoboozi liringa erya Nalweyiso njogedde ku Nalweyiso nenzijukira Kabanda waliwo omulenzi oyo bamuyita Kabanda wa NRM oyo MP w'e Kasanda simanyi biki ye Mubende Saidi ene wavambwa tekamwa banyitayo batya Kasambya oyo mwana amanyira His Excellency Kyagulanyi omanya Abaganda bagamba nti ekiyinula ennyana kiva mu kibeere oyo mwana alina ekigundi ekimuyinula gyo yagambye musimanya ADF simumanyi mbuye Kyagulanyi simanyi biki oyo mwana nze oyo mwana ekimuyinula nkimanyi oyo mwana bba wa Nalweyiso njagala omuntu ampakanye oyo ate amuyinako oluganda naye oyo omwana bba wa Nalweyiso oyo omwana ye bba wa Nalweyiso oyo omwana Kabanda ye bba wa Nalweyiso amaanyi gonna ebbogo lyayogeza ejjoogo lyayina olumu yagamba mbu atambula n'embooko n'akuba ababodaboda mu mmotoka mbeera kasita osala bw'oti akukuba kibooko kituufu ekiyinula ennyana mukazi w'ejjeno oyo omwana alina emyaka oba 10 n'emeka oyo omwana mukazi we alina agenda mu 8 era ye yamutemera ekkubo okugenda mu State House n'amuwa buli kimu n'amuwa ssente n'amuwa erinnya n'amuteeka mu NRM oyo omwana bba wa Nalweyiso njagala omuntu ampakanyi ne basajja mivula akimanyi
ne basajja mivula akimanyi lwakuba tajja kyogera oyo mwana abba wa Nalweyiso era bwoddamu ogenda ku komenti ye ku gundi ye kimugambe source ASP Bible and Politics nze sirimba bwe mba njogedde ekintu genda obuuze Nabakoba nti Nabakoba oli omwana kyeyogera kituufu bwe kiba si kituufu adde mu kalulu ale yanneekunkumula adde mu kalulu bwadde mu kalulu nva ku internet ne mu mawulire babijjamu yabagamba mbeegayiridde akakalulu mukajje mu mawulire nedda twagalayo by election emitiyana eyo by election bwebeerayo nga Ndabakoba taliimu tenkwatako isu yange eri ku Ndabakoba ageze mbalageko namulayirira siri forwardinga video neemu oba kifaananyi kyonna oba article yonna Kaweesi yali musajja mugezi bw'omulaba dduka bw'oddangamu n'omulabako Kaweesi dduka ebintu ebyo byonna biri mu bwino Nalakoba yingira akalulu ako kaddemu okazuukuze gwe yagamba mbu Katonda yabaddemu n'ensonga bannange Katonda okakasa ye yagirimu kakati katulabe gye neggukira anti ye yagirimu genda weesimbewo nkwabye kubwe wali ofaanana ebiseera ebyo buli muntu yerolere nze buli lunaku ndabako ne ngamba bannaaye Mukama kakati mugamba akasajja kaseegu nedda nalatereka inki wange wali bulenja nempulira ne ngamba naye Nabakoba ono ddala yaviira ddala mu kalulu Nabakoba komawo mu kalulu nkulageko byenjogera sirimba oyo omwana Kabanda bba wa Nalweyiso ne bwolaba joga buli muntu edda batulimbanga edda batugambanga mbu omukazi omukulu ayokya mbu era munnange omukazi omukulu ayokya nga Nalweyiso nga teyayokya Kabanda mbu ayokya wamaba naye Mukama abawo omukisa nze lekankome na wano nga teyayokya Kabanda bali batulimba era nga batugamba tumusemberera mukazi omukulu ayokya mama nnyabo Kabanda Nalweyiso nga teyayokya Kabanda nga mulamba nga talina nkovu kasajja gwe weesonyiwe His Excellency Kyagulanyi anti kasita omuwala mpaka olwo lw'omanya history mama nnyabo Mukama bawo omukisa wama tusinkana enkya tutegere revolution gye twayingiramu Yesu yaleeta revolution nga buli muntu kwenyigiramu buli muntu ayagala okuba omuweereza situka ayagala okuweereza abala situka ayagala okukulembera sembayo ayagala okubeera omukulembeze semba mabega mukitegedde Yesu bw'atyo bwe yasomesa njagala ffenna tusituke twenyigiremu tewali kulekera muntu kintu mbu gundi yagamba simanyi gundi yakola bw'ati kituufu revolution ebeerako omutwe yanywedde ku ekikompe kye kizitowa takyalina kyakola takyalina walaga takyalina kyama bizinesi zaafa buli kimu kyayonooneka n'ebitono byasigazza abisigazza lw'abaana abayimiridde naye abisigazza lwa bannayuganda abayimiridde ne bagamba naye nedda Museveni effujjo likomye Kyagulanyi either senga mufu oba senga ali luzira aliko treason oyo gwolaba naye Museveni bamugamba gezoddemu okyogere n'agamba ambadde ensaaga Segirinya yali ku treason ne Segirinya ali mu kunywa ku kikompe kiri anti ayagala kubeera kugwa ddyo oba kugwa kkono Sky Soja yali akyagala abeere kugwa ddyo oba kugwa kkono very good nanywa ku kikompe kakati nkubuuliridde wano Ticha Lumbu yajja agenda kwabya ebisenge Ticha Lumbu ye yanywerako ku kikompe ebyo byonna biveeri anti yagala kubeera ku mukono ogwa ddyo oba ogwa kkono tokayanira mukono tokayana ate gwe oyongere eyonzire wano nedda gwe situka wooli His Excellency yagamba ku kyalo wooli woba otandikira obeere ku mukono gwange ogwa ddyo oba ogwa kkono weereza abalala kyova olaba mumulaba bulabinga nti aliwa agenze kuziika Busoga ani gwagenze ziika waliwo awo omulenzi abadde alina emyaka nga 17 naye abadde ye Kyagulanyi w'ekitundu amumanyi
ngali busoga aziika omuntu gw'amanyi era nannyonnyola ono mwana namulabako olumu ng'akutte ekipande kyange mu kiseera ekizibu ennyo we babakwatiranga naye ng'omwana akiyina era ng'agamba nze temulina kye muŋŋamba ndi ne Kyagulanyi ng'amumanyi gwawe wooli woba otandikira revolution yo ojja kubeera ku mukono gw'ogwadde oba ogwa kkono. Mukama bawa omukisa. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lwaleero Mukama tukwebazizza olw'ekyawandiikibwa ky'otuwadde. Mukama abantu beesooka okubeera ku mikono ate nga tebakoze si bayagala kubeera kugwadde oba ogwa kkono. Naye Yesu weebale revolution gye waleeta ayagala okubeera omukulembeze yeenyigiremu. Bayibuli egamba bweti Yesu n'abasomesa n'abagamba bali abaaluli babafugisanga mateeka bali banabala Museveni abadde afugisa mateeka abadde akozesa buyinza okukola ekintu kyonna naye mweno revolution si bwe kiri. Buli omu weenyigiremu weereza abalala obeere mukulu mu banne. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Mukama njagala oggule bannayuganda obwongo. Erisa yasaba n'agamba Mukama Gekazi kyaliko takimanyi. Ntambudde ne Gekazi ebbanga lyonna naye tabitegeera tamanyi kye tuli. Mukama Gekazi muggule w'amaaso alabe. Bayibuli egamba laba Gekazi n'alyoka alaba nga balina abasirikale abajjudde ku lusozi nga bangi okusinga abazobba bwabwe. Gekazi n'agamba woowe mama nnyabo bulijjo ndi ludda wa bulijjo bwe biti bwe biri. Ne bakwata abalabe baabwe bonna ne babagamba otusanyusa balaba munoonyaani Erisa taali wano mujje mbatwale wa Erisa. N'abatwala mu kibuga ky'abagenge e Samaliya. N'abakwata n'abatwala e Samaliya bagenda okukola bwe bati nga bali mu bagenge. Bamaze okulya n'okunywa Kabaka n'abuuza tubasale emitwe tubasaleko emitwe n'amugamba ate obakutte ate obasala baleke bagende banyumye kiki kye balabye eno. Era bwe baddayo eri ewa Pasita Yigaweeri nga ababuuza kiki ky'olifa teweerabidde omusajja yatuwamba n'atutwala e Samaliya ekyo siri kyerabira. Bajje nno abalina zinnyota n'abata n'abagamba mugende. Bwe baatuukayo bamugamba Pasita nze omumerikawo kiki omusajja yatuwamba n'atutwala e Samaliya. Mukama bannayuganda baggula amaaso balabe kino kye waleeta ekipya nti ojjewo enfuga eri ey'amateeka wabula oyagala omukulembeze aweereza abantu. Naye Mukama tulina gavumenti sebo ffe tuweereza abakulembeze tubagulira emmotoka tubawa emisolo tubaweererera abaana tubajjanjaba tubatwala ebweru bagenda ne bawummulako n'abaana baabwe ne bawummulako abaana baabwe basomera bweru abaffe ne batasoma be babakulembeze be tulina. Wulira Mukama twagala abakulembeze nga baweerera abaana baffe. Weebale nnyo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Yesu wasomesa enjiri. Yesu oli musajja. Yesu wasomesa enjiri ayagala okuba omukulu mu mmwe aweereze bali. Ye Museveni agamba bw'ati twagala supplementary twagala yawe emmotoka z'abakulembeze abawummudde ani Sekandi ne Lugonda bukadde 7 ate abawummudde. Naye Mukama Bayibuli girabe yimirira todduka ate bano bali mu serving gundi abasavinga abo buli omu era tumuwe emmotoka buli omu tumuwe obukadde 5 tumuwe omusaala bukadde 5 abantu 7 mu palamenti buli omu alina insurance. Abaffe bakonziba Kadaama ali mu kiyumba yakola ssente ne bamusalako omusolo mitwala 3 musolo kusindika ssente kikirwaki MP avuga emmotoka Sekandi afune emmotoka supplementary budget chichi office of the president the house of the president the bedroom of the president the car of the president the bathroom of the president the dining of the president. Wonna bateekawo budget nabagamba yaleeta kapeti mu kinaabiro eriko n'obuleza bwalinnyako n'awulira emiyembe nga bumunyonyogera mu bigere masaji. Bayibuli egambye bweti kati obukulembeze obujja omukulu mu mmwe abikolere bano. Weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Mukama tukwebaza n'olw'ekisiibo kino. Leka Mukama saddaaka eno ekuunyira akawoowo. Tukwebaza kubanga otuzzeemu ekyamateeka 5 n'olw'omukaaga Mukama waatuddiddemu.
mukama bawo omukisa omwana katonda gwa abadde tamanyi nabo kigamba hage avudde buge bamwadde byawandikibwa bibiri ekyo mu mata yakirabidde mugambye ddamu weebaka omugambe nti mukama ddamu okimpe ajja kimusaba ne weenebeera wiiki ajja kimuwa omwana nazuukuka n'angamba kozi ekyamateeka yaani ekyamateeka ye lubereberye oba ye kubikkulirwa ne mugamba kyamateeka ye ekyamateeka era kiba kyamuteeka 5 agamba ati kunze somawo nawe genda osomewo mukama abawo omukisa mu linnya lya Yesu weebale katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mukama amiina ali ogamba nti ayi mukama olunaku lwolwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwoyo w'omutukuvu annoŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa olwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina mukama katonda omungi ow'ekisa abampera omukisa mukama banjagalire temwerabira kanso wa Mary temwerabira omwana waffe alina okulaba omusawo ebintu bye bisinga biri expensive bambi entambula ye ya Rabadob style embeera ye eri expensive alina omusawo w'emmere alina kansala okuva lwe bamujja ku ddagala ly'omutwe bonna basasulwa naye mukama bawo omukisa olw'okuyimirira naye n'omulundi guno nga bulijjo sawa muyimirire naye mukama banjagalire mubeere bulungi mweraba nsigadde nze espia simubire mukama bw'aba yagadde tomorrow za same time za same what za same tusisinkane wano mu linnya lya Yesu amiina I sign out.